akayimbako bamuyita Irene senior woman abamujjukira obulungi okuzaalibwa obwomu. Wawona akayimba ke yakuba bakayita kino si kyomu olw'embeera gye yasobola okuba ate ng'atuukamu. Mukyala wa Fred Sebatta obudde omukyala wa Fred Dr. Ibrahim Sebbaale eyakakyusa eddiini. Akayimba ako kuba ate nga yakayimba yali mulwadde nnyera ebigambo babitemawatemanga butemiteme babigatta bugasi nga bw'owulira omukka yali agusika busisi. Ekamu ku buyimba bwe obwasembayo mukyalo ono ng'afa. Wabula nebaza abawoomerwa ennyimba temujja okumumpanyiridde ebbanga kati nsaba ne bw'obulwadde muntaase buli alina ekinampeweza kuleeta. Y'embeera gyesobola okuba ate ng'ayitamu yasobola okuba ate ng'alangirira munaye embeera yali yamuyoola obudde obwo. Yatufaako 210 omukyala gwengenda okuba ate nga utegeezaako bamuyita senior woman bamuyita Irene Nakita bamujjukira obulungi yazaalibwa nga 13 mwezi ogwokutaano 1978 yatufaako 210 awo kigamba nti yalina myaka nga 38 mu mbeera yasobola okuba ate ng'etambula. Yazaalibwa mu bitundu eby'Namayumba ku Hoima Road awo. Yazaalibwa kitaawe omugenzi Kawoya Joseph ne maama we bamuyita Nanyonga. Okusoma ke yasomerako saidi z'ekikuba mpanga primary okuva P1 mpaka P5 ne yegatta ku Namayumba okuva P5 okuva P6 mpaka P7. Era nga P7 oyo kigambibwa nti Irene ono yasobola okuba ate nga yali head girl. Wabula second yasobola okuba ate nga saidi z'Nansana okuva mu senior 1 mpaka senior 2 era yasobola okuba ate nga akomya emisomo gye. Omukyala gwe bayita Irene Nakito. Okuyingira omubali omukyala gwe bayita Nakito yatandikira mu kibiina kye bayita Nankasa Cultural Dance Group eky'omukulu Elisafu Kibirige abamutegeera obulungi oyo omukulu. Era nga bali mu kibiina kino mwalimu omukyala gwe bayita Justin Nantuba abamutegeera akyaliwo nnyo. Omugenzi Rebecca Namale abajjukira akayimba ke bayita enjawulo y'obufumbo. Waliwo omukyala gwe bayita Rose Nakasujja. Ono omukyala yali mukyala wa Mulindwa Vumbi ababajjukira obulungi oyo yayimba n'akayimba enganda teziyamba. Waliwo Fiona Nakayiza obudde obwo bali mu kibiina kye bayita Nankasa Cultural Dancing Group. Omukyalo yasobola okuba ate ng'asangayo lwe batandikira mpola mpola. Embeera ng'esobodde okuba ate ng'etambula. Omukyalo ono yali wa kisa nnyo mu kibiina ekyo ekya Nankasa. Yasobola okuba ate ng'azaalira abaana gwe bayita Viola ne Henry era nga kigamba nti omukugu gwe bayita Ponsiano yasobola okuba ate ng'amuzaalamu abaana abo naye ng'ekyennaku ate ng'omwami oyo yafa 1999 yafiira mu kabenje k'emmotoka ebitaali birungi wadde n'akamu. 1991 omukyalo gwe bayita Irene Nakito yeegatta ku kibiina kye bayita Matendo Promoted Singers eky'omukugu gwe bayita Fred Sebatta. Awe yayingirira waliwo nno obutakkanya bwali bw'amaanyi nnyo n'omukulu gwe bayita Elisafu Ekibirigo wa Nankasa. Olw'embeera yali yagamba nti obudde obwo omukulu gwe bayita Fred Sebatta yali agifudde akademe nga budde bonna ayagala omuyimbi ng'agenda mu Nankasa era nga abayimbi bonna abasinga Justin Nantume ali mu Matendo yasooka mu gundi mu Nankasa kati mu mbeera waafunayo okuba tebafuna obutakkanya. Irene ng'ayingidde Matendo bamuteeka mu kibiina ky'abayiga oba ekibiina kye batandikiramu okuyiga. Obudde obwo bakiyitanga Matendo Demonstration School era nga abaaliyo obudde obwo nga bayiga music 1991 mwalimu omukulu gwe bayita Dr. Fred Sebbaale. Mwalimu omukulu gwe bayita omukyala gwe bayita Betty Nabulya. Waliwo Kizito Richard, waliwo Muzeyi Kalali, Omuyaye Ganja, Disan Kasasa ne Kabuye Chief Kabuye abamutegeera obulungi olwo. Waliwo n'omukugu bayita Mulindwa Vumbi 1991 nga bayingidde gye bayita Matendo Demonstration School. Awo abayiga abaali batandika okuyiga mpola mpola nga bakyali bato omukulu Fred Sebatta mwe yabatandikisa mpola mpola. Era ng'oluyimba lwasobola okuba ate nga lumulaga ensi. Waliwo oluyimba lwe bayita Nakoowa omukyala gwe bayita Irene Nakito. Mu mbeera bwesobola okuba ate ng'etambula akayimba kuba kayita kino si kyomu yali alangirira nti obulwadde ye yabufuna mu mbeera yasobola okuba ate ng'etambula wadde ng'omukyala we yafiira baali bagamba nti agudde eddalu nti ate waliwo abamuloga kumbe ng'embeera yali yalinnya mu kaveera. Fred Sebatta obudde obwo nga zisobodde okuba ate nga bitambulatambula yasobola okuba ate nga atandikawo ekibiina kye bayita Nantalabika United Singers yakyawula ku Matendo Promoted Singers
wanakyawulako n'atandika ekibiina kye bayita Nantalabika era yakikwasa omukugu bayita Dr. Fred Sebaale. Awo nno nga yali akikulira n'omukyala we, mukyala wa Fred Sebata obayitanga Prosi Nanyiti oba gwe bayita omukyala baali bamuyita Prosi Nabigumira. Olw'embeera yina akayimba ke yakuba ebigambo tebita era ne bamutuuma erinnya eryo Nabigumira. Akayimba omukyala oyo be basobola okuba bakulira ekibiina kye bayita Nantalabika United Singers, omukulu wawo Sebaale nga bakitwalaganya. Awo nno era omukwano gwakulira ddala nga batandika mpolampola. Era ekibiina kye bayita Nantalabika kyasobola okuba ate nga kiyuuya Matendo Promoted Singers obudde obwo. Era embeera basobola okuba ate nga etambula, bafuna obutakkaanya nga omanyi nti emirimu gyonna ofuna obutakkaanya. Omukulu Fred Sebaale yafuna obutakkaanya n'omukugu bayita Sebata n'atandika ekibiina ne mukyala gwe bayita Zebra Associated Singers. Era mu budde obwo Sebaale kyasobola okuba ate ng'akola yeyita abayimbi bonna abali mu Nantalabika. Awo nno Matendo bagisuula ekigo. Abali mu Zebra mwalimu omukyala gwe bayita Nabulya Betty, waliwo Rose Nakasujja, waliwo Muzeyi Kalali, abajjukira omukulu gwe bayita Sembusi Kadolindo, waliwo gwe bayita Rosette Nakubulwa. Era mu mbeera eyo saagala weerabire waliwo akayimba k'omukulu Fred Sebaale. Era mu Zebra Associate waliwo abamanyi oluyimba eŋŋanda teziyamba. Oluyimba olwo lwa dda nno era lwakuba zaziddamu buzi mu studio ez'omulembe. Yembere basobola okuba ate ng'etambula ye mukyalo ono gwe bayita Irene Nakito. Kano akayimba yali alangirira ng'obudde buweddeyo, yagendako ng'amanyi nti oba baali bamuloga, kumba abasawo baakamutema. Weewaawo obuzibu tebwewalwa naye, bazadde mwali tuyambye nga ne mukkaanya ezo entabuka ezireetawo namujingo ono abaana zituviiramu okuba miranga bazadde muddira obuyimba obumu wasobola okuba ate nga butambulira abajjukira obulungi. Obuyimba buno bwali ku alubamu ya baali mu Zebra Associates. Akayimba oyo gwe bayita Fred Sebaale obudde obwo gwe bayitanga Zebula n'eŋŋanda teziyamba. Oluyimba luno abalujjukira. Zezimu ku nnyimba ezo gye bayitanga Zebula. Yembeera we yatambula. Bamuyita